October 2019 ekitongole kiwoza ky'omusolo ki Uganda Revenue Authority kiriko enkola gye kyaleeta okutandika okusasulira omusolo gw'ebyamaguzi ku mwalo e Mombasa oba Dar es Salaam okujjawo enkola ebaddewo ng'abasuubuzi basasulira mu warehouses ebintu bino gye bitwalibwa. Kino abasuubuzi bangi bakifuna bulala nga bakirabanga okubanyigiriza kyokka nga n'ebyokwerinda byamaguzi byabwe bategeeza nti byali tebijja kubeera birungi. Olwaleero ekitongole ekiwooza ky'omusolo kino kisinkanye abasuubuzi bano okulaba engeri gye batereeza ekibatabula. Ssentebe wa Kasiita Everest Kayondo ayitiddemu abakungu okuva mu URA nga bakulembeddwamu Steven Magera ku nsonga ezirumya abasuubuzi omutwe. Ebintu byonna bye baagambye okusasulira mu Mombasa abasinga mugirina simanyi oba mwagala tugiddemu naye nga kumpi buli kintu lwagoli bwagamba nti all footwear, all garments, all building materials. Kati building materials kubanga yasinzo tubenchi kwa yabade alinayo matundu bayi. Mubondi ebintu bino mwe biretebwa. Bilina okubeera nga birabirirwa. Bilina okubeera nga tebiddibwa. Bilina okubanga bibeera nga omuntu bw'olesa ebintu nti ndese container 5 za musumali. Nino kubanga ntwala ila container 5 ezemusumali. Oluvannyuma lw'okunnyonnyolwa ekigendererwa ky'enkola eno, bangi ku bo bagisimbidde Nakakongo nga bagamba nti si bamativu ku yo olw'okusoomoozebwa kwe bakoleramu omuliro okuba nti abamu ensimbi ze bakozesa beewola neewole so ng'ate baweebwa ebbanga ttono okusasula omusolo guno singa ebyamaguzi byabwe biba bituuse mu Mombasa. Tusaba mutuwulirizenga mutwalemu ak'obuntu kubanga ffe tumanyi tetujja ssente ezisasula omusolo. Kwane tuse mu Mombasa irete Kampala eyingire wano obale omusolo nze ngende nonye omusolo wa mubanka ogwa mukwano gwange ajatono nsasule ebintu byange bifulumeyo. Era ensonga ya single customs territory inengeri gye tugisumiseemu tugezaako okuba nti ebintu bwe biba nga bizze tewali nsonga lwaki byandibadde sigala mu URA nga bitwala obudde. Era nze ndowooza ensonga eno twandibadde tujaaniriza. Bano basizza Kibunga Nkuyege nti enkola eno ejjibwewo nga bo bagamba nti bw'eba gavumenti eyagala kwongera ku bungi bwa musolo ogusoloozebwa mu ggwanga nga bwe kyali edda erina kutuula nabo balabe engeri gye kiyinza okukolebwamu so si kuba kakaatikako kintu kitali mu bwenkanya. Tufune simposia tukaziyiza kya tax base. There's only one principle of taxation, that is fairness. It is only one. The year we come in, it is fairness. Now that it is fairness, eyudawa. Warehousing is a mandatory. Eye tumanagi mino chitegela mulu ile. Me. Mwa wakulu. Warehousing mino warehousing mino ya mulu. Naye n'ekirala kye tukkiriziganyizzaako nabo nti ebintu ebiri e Mombasa bijja kusigala nga bitambulira mu nteekateeka eri enkadde gye twali tutambuliramu nga ekiwandiiko kino tekinnaba kufuluma. Ekirala kye tukkiriziganyiziddwako era kye tubategeezezza y'ensonga y'okuweereza ssente ebweru. Tubategeezezza nti ebbaluwa eyo yali efulumiziddwa Commissioner owa domestic taxes, Commissioner General yajiyimiriza. Okusinziira ku bano enkola eno eriko abaagala okugifunamu ng'abantu so singa ekitongole ekisolooza ky'omusolo. Tuzudde nti ensonga ezimu ze baleese mu ddiiro zeetaaga okuddamu tuzeekenneenye ng'ekitongole. Ezimu ku zo zisukka obuvunaanyizibwa bwaffe ng'obwa URA. Olukiiko terugguse nga bo baagala kusinkana kamisona akulira ebyemisolo Dickson Skateshumbwa gwe bagamba nti yayinza okunnyonnyolwa we bayimiridde ku nkola eno gye basimbidde Nakakongo obutagigoberera era nga basazeewo okuddamu okusinkana nga 15 omwezi guno okwongera okugikubaganyaako ebirowoozo. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaida, Gambuzi.